Chitalo nyo, chitalo dala. Tata wa Grace Khan, afudi. Agaza mwa sinu kubanga mubika. Ku Facebook page, abayimbi banji nyo. Awakungu bagitte uwa muna yeye. Abami mukazi watu. Tata we, amakidwa nga Mr. Njagala Michael. Afudi mulambo insi. Awangatufudeo. Ita kuziro msamziri ya mchena mwakaga kaga muna na tano mubili. Kujanjaba brade wa houses pressure sukari ya manya agaruma makosa no mugejo. Katika akati, omwami slight sema kula, oba sema properties. Onageze maso nokubanga atwalibwa eruzira. Kumisange jimuvunani wanti, yayonona ebintu byanna mukadde amanyikiddwa nga Elena Namazi wa myaka 99 okwali ekikomera kwaliko ekikomera nekubeerako emiti kosa n'ennyumba katika kati ebintu bino byayonebwa byali mu bitundu by'e Buloli Namugongo mu district ye Wakiso kati Kate Basuto ono nga muwabi wa government yageze maso nokubanga agamba nti mu December wakati wa 14 ne 18 omwami asema weyagenda maso nokubanga ayonona ebintu by'omukyala ono era wansi w'omulamuzi Roslyn Nsenge omukoti eyekira yageze maso nokubanga wa ensala ye n'agamba nti omusawo guneno wadde sema yageze maso nokubanga agwegwana atera n'asaba okweyimirirwa tabagenda kubeera nga bamukkiriza okweyimirirwa era ne bamugamba nti agenda kubeera nga akomawo ng'ennaku z'omwezi 23 guno gwe tulimu kitegeeza lujja kubeera lunaku lwa mande 2/23 kale bwe bito bibiri andoozi omwami sema properties mutera omuwulira yeeranga n'ebirala kati Elena Namazi namukadde oyo yagenze maaso n'okubeera nga amusibisa n'agamba nti yayonoona ebintu bye munnange John Kimbugwe John Kimbugwe yagenze maaso n'okubanga akozesa oba atuusa ogw'obulisa maanyi ku muwala Jovia eyabadde n'olubuto lwa myezi ebiri omusango gwe bagutadde ku SD number 35 /07/01/2023 ono yevuma girlfriend we agamba singa yabaddewo ng'asobola okumumalirako ejjakirizi osanga teyandisobezza oba teyandikase mukyala oyo Jovia mukwano Jovia eyabaddeko ewa mukwano gwe John Kimbugwe yaze mukujangaita Amina. Amina ya muganzi we. Mukumuita ni mamugana nti Amina tali uo. Bwatu ya gaddeo na agenda. Mukukoma uo ya gambi ya mchalo ono Jovia. Na mugamba jangwe wange. Ya na msikasikanya ukakananga amuziza mukazigo ke. Aono no zabade saa wange yotano. Weyajido konkona na ebirala. Kale mukumusikasikanya namuza mukazigo ke. Namugamba tagenda mutuusaako bulabe. Era namugamba tewali kikyamu kyagenda kumutuusaako. Wano yefudde omulundi gumu n'akozesa amaanyi era n'agezaako okutetenkanya omukyala ono eyakubye enduulu n'agamba wowe wowe kinkwata yaye yaye kyagala kujjula bintu byange si kiwadde. Omukyala agamba yabadde mulwadde era ng'ayira ne kanula. Ng'obulwadde bwalina mu butuufu bukyamwerumira ate ono n'agezaako ate okwongera okusajjula embeera era agamba nti ye kye yeetaaga kwe kubanga omwami ono amuwa obujjanjabi kubanga olubuto lwalina lwa myezi ebiri ate ono yabadde ayagala ki ye John Kimbugwe yakanze kwewozaako n'agamba ekyamazima nabadde njagala kukikola
naye saakikoze. Nsaba nsonyiwe, nabadde nkemeddwa. Mukyala wange yabadde taliiwo. Navudde gye navudde nga nina jakirizi nga njagala kumpa muhabbati. Kati mu kutuuka teyabaddewo, ate ono nga waali ne nfunamu ekirowoozo ekikyamu nti nsobola okwejjulirako eyange. Kale bwatyo yageze maaso n'okubeera nga yeewozaako. Kati kaakati aba URA nabo bagamba nti mu mbalirira ya 2023-2024 bali badde balowoozebwako nnyo. Beetaaga akasimbi akagenda bayambako okulwanyisa obulwadde obwa COVID-19. Then beetaaga n'ensimbi endala ezigenda okuyambako okujjanjaba bannaabwe abalina obulwadde bwa mukenenya kossa ne famire zaabwe. Aba URA bagamba nti newankubadde nti mu mbalirira bateekateeka kubawa obuwumbi 5,000,000 bagamba ezo tezimala. Beetaaga obuwumbi 6,180,000 n'obutundutundu 9,200 obuwumbi. Nti wano baagala obukadde 5 obugenda okulwanyisa obulwadde obwa COVID. Batya nga bagula ebidomola, nga bagula amazzi ag'okunaaba mu ngalo, nga bagula ebikozesa ne sanitizer zonna zonna zigenda okubayamba. Ate era obulala 5 bubayambeko mu kujjanjaba bannaabwe abalina obulwadde obwa mukenenya kossa n'abafamire zaabwe. Kati mu mbeera bw'etyo, kamishona owa URA amanyikiddwa nga John Rukoji Musunguzi alaga nti ono mu palamenti yawaddeyo dda ekiteeso kye. Agamba mutwongere akasente muve mu ebyo. Obulamu bwaffe bwetaaga okubeera obulungi, twetaaga okujjanjabibwa. Mujjewo omuzannyo. Weegatyo wegali mu gavumenti, nze sigamulishiti.